Webuke nende nga tugenzeke Dubai, eyo no wetu sanze amawulire ga mwana mwala Brisha Cash, amawulire gete ga womi atoke. Ono no nga atebelezebwa okubanga ali ku deportation bagena mu deportinga adde mu gwanga erya Uganda. Olwe misango egimuvunaanwa fenga fa abantu gye tutalina ko bukakafu nti oba gino oba giri. Naye according ku bantu baabeeramu batambuliramu emirimu gyakola n'abaamutwala. Balagira ddala nti ono tebakyamwetaaga ha. Wabula bannange simanyi muganda wange Brisha kyagenda kola olunaku olwaleero kubanga kino bwe kiba kiganya I really don't know kino ne kituzzayo katambi ke nakoze ne ŋŋamba nti abaana ab'obuwala naddala nga wali okubyeko ekyeyo obanga okuba ekyeyo w'okuma weewaka weemanyiize okwetambulirako onaabe ku ddagala bw'ogamba okwetambulirako a lot of people mukiraba ng'ekintu ekive nnyo era ne mubeerayo ne mutandika okutwasamira ne mutuwandiikira messages nnyingi west ne mutukolera obutambi ne mutuvuma era mmwe muli basamize muli bashiriko temutya katonda temutya allah wano nange ne mbalekera ekibuuzo kumwe mwena mwena abatuguza ebibuuzo weebityo nabbi muhammadi kitaawe yamuzaala oba nnyoko yesu ye yamuzaala bw'aba nnyoko ye yazaala yesu oli waddembo tuvuma bw'aba kitaawe yazaala muhammadi oli waddembo tuvuma ne kwebyo byonna webiba nga tebiriyo nga n'eddiini teyasookera mu luggya lwa kitaawe yadde olwa jjajjaawo muganda wange osirike osobole okudda ku by'obuwangwa bweno ennono kuba kati esaawa zino by'osinza osinza bya buwangwa na nnono ezitali zezo yenze Sheila Adita mwebale nnyo mmwe mwena abasubscribinga ku YouTube channel yange atanaba kusubscribinga omisinga information nnyingi ky'olina okukola jangu subscribinge okwate ku notification bell nga buli video yonna yonna gye ntekayo ekutuukako mmwe mwena mwena abandabira ku Facebook imbagala nnyo ku TikTok imbagala nnyo abaagala okunkubirako kwendi ku Instagram followinga onkubire linki ngiteeka wa wansi ate era nga ne ku Snapchat twaweze tuli abantu bangi nnyo bangi abanfollowinga ku Snapchat osobola okunfollowinga ate era nonkubira tugenda gendako mu story ya mwana muwala Brisha Cash muganda wa fono omu ku ba TikTokers abaamaanyi ate era nga y'omu ku baggulawo okubeera kazanyirizi w'oku internet abaana bamwagala nnyo bakadama bamwagala nnyo abantu bawulijjo ne bamwagala abayimbi ne bamwagala bannamawulire ne bamwagala naye kisingo kaabya maziga nti feemu ye tagijjemu yadde n'ekikumi oba taginozeemu yadde omusimbi n'omulundi n'ogumu katugendeko mu katambi eri omwami amweyagaliza avuddeyo n'amuwa amagezi n'amugamba aa ebyo ebyokwebuzabuza biveemu jangu ewange nkuwase tutandike obufumbo nakwegomba dda bino webiba biganye katuwuliza akatambi kano tukomewo tubeere naffe nga tulina obubaka bwe tuweereza muganda waffe teekako n'abalala baganda baffe amawulire agava mu nkuubo tetumanyi oba matuufu naye okusinziira bye mpulidde ebya mukwano gwammwe bibi bulisakaasi alabika nga akali mu manne yammye simanyi leero ebyenjogera sibikakasa naye nze okusinziira by omanyi wava omukka walina okubaawo omuliro mbu bboosi we oyo omukyala oyo bulisa kaasi biyinza okuba nga ebyemirimu byagenda kubeera nga adipootingibwa obuzibu bwavudde kubeera nga mbu alina abaana babadde ayise ebbali n'abeera nga abakolerako paasipooti zaabwe azibajjako n'abakolerako mbu n'abazaayo e uganda naye mbu nga bava mu bachina so ka tetumanyi mutuufu ani yamukutta oba gavumenti oba babiyinza oba bbosi we yeekyanze nga ayagala kumugoba naye nga kyekiriwo amawulire agavaayo mbu ali kwawiiru deportation so kati mubeere nga musabirako mukwano gwammwe bulisa kaasi simanyi oba bituufu bulisa biba nga si bituufu vayo to enlighting naye biba nga bituufu ng'ogenda ku deporting budde Kampala gwe tolina kisiraani olina kitejjule solution yokka yakubeera nga okkiriza nga Brisha nkwesibyeko nkwagale oli ku Prince Jack atalina ssente bw'oba ogenda kudda Uganda Brisha tuukira mu nnyumba yange tuukira mu nnyumba yange nange ngenda kusangayo tutandika obufumbo omuwala by the way nno nga nvudde mu by'okusaga waliwo omuwala bwogezaako byonna ne bigaana nga oba kisiraani oba kyo oba bazaddewo butafaayo manye eriyo n'abazadde nga tebafaayo bulaba ng'oli muwala ng'ogezezaako byonna ne bigaana gezaako obufumbo you may be successful mu bufumbo n'ofunamu essanyu and success erubaala ayinza okuba akwagaza bufumbo naye nga ebyamukwano gwammwe bulisa si birungi
sibirungi mawulire tegali confirmed nayengo kusinzira abo lugambo omanyi tufuna abo lugambo najja nakukultidide ebigambo nakubulira nayenga bulisa deportation imbroading neguno mulimbo gunalema bulisha mukazi watu anaenze bulisha anuma oyo no mwana mulenza abasinga mumanyi ku TikTok oko abira kakola bu video bwe bulungi nnyo ddala tasabudde bitoke byebigwa asabula olusabula nayenze sinaba mufuna mu buzibu tannanku atako kunsabula yenga anasabula ati anze kabaka w'okusabula eze kabaka w'okusabula w'obojje wange ng'ojja okunsabula leka muka distance akagenda okuwa amaanyi w'onoddukira obulungi kuba wekukwatako mukwano bagenda kujja kungosense buse bwatyo bwayogedde eri Brisha Cash n'amugamba ebintu byonna bwe biba biganye nakwegomba dda jjangu obeere nga onfumbirwa you never know you might become successful teweesiba ku byakukola because si kye kintu kyo kiganye ova mu busajja obunaku ofumbiddwa ku jack has no taina has no dreams has no future taina biseera bya mu maaso alyawo muli mu bintu byakuzanyirira you come to me era natutegeeza natugamba webiba bannange nga bw'otyo bw'oli just know oyina ebisiraani yes bannange tubeera n'ebisiraani naddala ffe abaana ab'obuwala abantu batukola ebintu bingi you people abantu batweyambululiramu naddala abasajja when it comes to men inside abasajja beyambululira mu baana ab'obuwala if you didn't know take it from me abasajja beyambulirira mu baana ab'obuwala era bw'oba nga gwe omu ku abo abeegabangula nga gwe ekijanjaalo okitwalira awo buli akikusaba ne bakisusumbula buli akisaba n'akisusumbula buli akisaba n'akisusumbula my dear just know togenda kubuuka biteega togenda kusimatuka bisirani togenda simatuka bitambu bagenda kusalasala emisalo gyotamanyiko nakumanya otuuka ekiseera ofune patanawo omutuufu nga tokyasobola kuzaala nti n'abaana bagisiba oli bamutuma muwala atazaalanga kugenda weegatte n'oyo we weegatta naye awo nno w'ojja ofunira obugagga bwoye nga yeegatta naawe nga n'abaana esibwa ojja kunoonya omwana omunoonye nga takyalabika abalala beegatte naawe nga ye kukweyambululiramu bisiraani ogende ng'okuutanga ng'omusana tolinaako w'otuula so ne mbagamba abaana ab'obuwala bino ebintu tubyogera nga abasaaga era ne mubitwala nti bya lusaaga omuntu nakugamba banaye naaba ku ddagala n'otandika nze ndi mulokole bannange ndi mulokole yesu yaŋŋamba yesu yatutuma teri ddagala tukkirize yesu bannange yesu n'okungiriza yesu naye nga wetukubuuza yesu yazaalibwa mwaka ki togumanyi bwe tugenda kumakya ne tukugamba munnange yesu wali omulabyeko inti nedda we tukera kumakya ne tukubuuza yesu nga tannaba kujja kyekyaliwo tokimanyi ne tubagamba bannange mwetambulireko muddeko mu bajjajja bammwe bababuulire genda kwabamu temugendako na mu byalo temwagala kulima malaalo mbwate ffe tuli balokole tebatukkiriza kwabya nyimbe tuli basiraamu tetubeera na bijja tuli bino tuli biri ne mubeerawo ne mwerondalonda obulamu bwammwe ne bugootaana n'obeera mu nsi toyinaamu mirembe abantu tebakwagala oliko ekiiso oliko olutwe buli w'obeera people don't like you naye nga toyina kye wabakola emirimu ne gikufa naye nga you're trying all your level best okulaba nti okola emirimu ne gigaana sente tezikutuula mu ngalo buli sente gy'okwata yedduka buli sente gy'okwata efuna ebizibu n'oteebuuza lwaki you people muddeeyo ku bintu byaffe ebya bulijjo tewali bwe bagamba nti munnange va mu ddiini no kubanga n'eddiini gye tulimu erina bannyinibo abagireeta era bannyinibo abagireeta bw'ogenda mu nsi zaabwe balina ebyobuwangwa bwabwe n'ennono zaabwe kiri mu africa mwokka nti igwe w'olokoka ng'ebyobuwangwa obivaako igwe w'osiramuka ebyobuwangwa ng'obisuula igwe w'osiramuka ebyennono toyagala igwe w'olokoka ebyennono tobyagala n'otunuulira abantu n'ogamba tuli mu kikino bano bantu ba kika kikino oli n'afuna ekirwadde kimwetaagisa ddagala ganda n'aligaana olw'okubanga yesu talikkiriza n'aligaana musimanya nabbi muhammadi talikkiriza simanya kulaani tebikkiriza simanya obusiraamu tebukkiriza noofa ate nga ye katonda y'omwe yagamba nti toyina kwetta okwetta musango bw'oba oganye eddagala oba wese olw'okuba nti eddagala si zzungu n'otunuulira abantu ab'ekikulu ekyo n'obeewuunya eddagala ly'ogamba si zzungu lyeri eddagala lye bajjamu eddagala lye banooga ku nsiko lye bagamba okunaaba ne bakulamu eddagala you people wake up muzuukuke okunaaba eddagala si kibi okunaaba eddagala si kugatta katonda kubanga katonda yakeera ku makya n'ateekawo egyo emiti tugikozese tutya bwe liba ddagala tulifune we giba gyakulya tugirye wabula ekintu kyokka kye yagaana
kwe kukoze se mitiejo okujikoze sa ekintu ekibinga kigenda kulumya muntu mulala. I don't know obe ekintu ekyo mukitegeera. Mutandike okunabako kuddagala si kintu kibi. Munabeko kuddagala si kintu kikyamu. Mulimeko kubijja bamama bamunwa banyiza bafa dda ne mubalekeyo munsiko. Bakitamwe ne bafa ne mubalekeyo munsiko. Bajjajja mwe temubanoonyaako, temumanyi gye babaziika, temubalamye, temulima ku malaalo gaabwe yadde okugayonjako. Ne mubeera mu nsi nga babanyiigidde, olaba bintu kusumbwa tomanyi gye biva. Abamu ku mmwe mugudde eddalu, abalala obufumbo bubalemye, abalala emizaazo zibabuzeeko, abalala emizimu gibatawaanya, empewo z'ekika zaabanyiigira zibatawaanya okufaako obufi. Lwaki? Kukwejja ku byabuwangwa byo n'odduka otabaaletabale n'ebyobuwangwa obulala. Yenze Shila Adita, kandabe nti kantusubire nti eno video olina ky'ogiyize. Bw'oba olina ky'oyize, kindly comment in the comment box. Manye endowooza yo ku butambi nga buneeno imbaagala nnyo.